Nobert, Nobert promoter, simanyi why you have a problem with me. Simanyi lwaki olina ekizibu nange, because sikolangako naawe nti oli promoter wange. Nkolaganye ne babbalamu, nkolaganye ne baketi ne babitex, tubeerangako na promoter wange. Naye gwe buli lwovaayo olabika ngaolina ekizibu nange, ate nga sirina kizibu naawe. My brother, nkulaba emirundi mingi ku social media ngaoyogera ebintu byoyogera, nga nebwetula mu maaso gondaba obukyayi. I don't really know why. Nobert, olaba njagala otegeere oba weetegereze ebigambo byoyogera, nti oyogera ebigambo ebitali factual, n'oyogera ebigambo ebisiga obukyayi. Wakola ne Pallaso, mwakola bizinesi zamwe, saaliyo. Wakola ne Weasel nemufuna emitwana gyammwe, saaliyo. Naye embeera gyoteesewo eringa nga nti nakufuukira omulimu. My brother, saagala kugamba nti oba kati obanya abantu basuubira nti bijja kugweranga mu maanyi oba mu social media, whatever. Uncle Nobert, njagala buno obubaka bukutuukeko. Nkwegayiridde, byonna byozze nga onjogerako, ng'onengeza, ng'onfula ekitagasa, ebyo tubyerabire, naye ogenda kukomawo. My brother, si mutima mubi. Uganda efugibwa amateeka, bro. Nze siina bizinesi naawe, sina kyenakukola, naye oliawo buli lwoyogera bwoti nojja nonteekamu erinnya lyange nompeebuula. Siirina kyenali kukoze. Nobert, you know that I have never done. Ne mwalwana ne bawizo ne mukyaka n'abantu, I've never been part of his story. So kyebane njagala Nobert ategeerebwa kinjagala. Nobert, wona ofunye obubaka buno, bina bizoyogera, bro, mbiwulira ate era mbiraba. Bikomeko ebyo, because muneeyongerayo ngenda ku engaginga nga nkubanja facts ku bintu byoyogera. My brother, netondawo ng'omuntu, nga nyimba, nga nkola ebintu ebyanfula kikyendi. Kati guli mukwetondawo mukugezaako kulabika nti gwomanyi nnyo ate nga tomanyi. My brother, nkwegayiridde nnyo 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 nnyo. Eno video ngirekodinga nga mulanga nti sigenda kubagana naawe, naye my brother, nja kuengaginga ojulire ebintu byozokola byoyogera. So mbadde nkusaba omutima omulungi, okomaawo, okomaawo, kuba abantu tonyiiza nze kawula n'abawagizi bange n'abantu abamanya amateeka abali very willing okwambalagana naawe ku bintu byoyogera. Njagala Nobert otandike okugenda eri factual, va mu ebyo ebyolujeregerezi. My brother, bisigadde tewali mutawaana, naye Nobert, komaawo, nkwegayiridde.